Let me show my way. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Salamu alaykum, salamu alaykum. Salam alaikum. Salam TV. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Oh people, praise only Allah. Glorify Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mkada hangu mlunji acheku mideku Salam TV. Natera mnage tukwaniriza mprogramu ya feno kizo yedini ya fe yo Islam. Omtestesi nangu mwanjuzi ndi Shaaban na Uthman Menya. Jikira ntino mkada wange mprogramu eno tuwa tutunulida bintuchi ebifuula edini ya feno okubeera enkizo bintuchi ebyawula obusiraamu ku madini amadala. Inanga tuze tutunulira ebintu bingi tuze tulaba ebintu ebyawulira ddala na ddala edini ya feno eyo Uislamu ku mulundi guli gutasomba kubera nti ndo tusisinkana twatunulira ku bumu ku bubonero obwoyolefu obwo obulagira ddala edini ya feno nga ya nkizo nga yeyawulidde ku madini amalala era tushagenda ddala maaso n'okulaba obubonero obweyolefu Obulaga edini ya feno n'obulaga obwenkamunkamu bw'eddiini eno inshaallahu ta'ala. Era nga ku mulundi guno tugenda kubeera nga tutunuulira obusiraamu engeri gye bukuumamu emigaso gy'abantu. Obusiraamu engeri gye bukuumamu emigaso gy'abantu. Naye nga jikira nti nno mu studios sibeeramu nzekka wabula mbeeramu ne mukadde wange. Shehe Kasimu Kiyingi era nga gwe tubeera naye nga tutunuulira naddala ebintu ebifuula eddiini yaffe eno ey'okubeera enkizo ku madiini amalala. So omukadde waffe tusanyusa okubeera nga tubeera naawe. Alhamdulillah sebo nange nsanyusa okubakuba nammwe n'abatulaba ab'ebitiibwa. Barakallahu fikum. Mujebale shekhe. Alhamdulillah. Bagamba ki? Alhamdulillah. Obusiraamu okutwaliza awamu butambula butya naddala ku luuyi oyo olwa hifdhul maswalih twalaba obubonero obwenkunala bulaga nti obusiraamu ddiini nenkama netulaba obwenkanya twabulaba emisomo egyayita twalaba attaisir wa rafa al haraj okwanguyiriza n'okugyawo kalubiriza bantu obusiraamu tebukaluubiriza n'akatono era omuntu akaluubirirwa ye yabaako ekiki ekikyamu yaba yeyagalidde naye nga bwe obusiraamu alhamdulillah tebikwatagana n'obutonde nkuba ekyokulabirako ekyabo okutayirira okutayirira oli ayinza oga omuntu okukola ki nze bantayirira batya bantayirira batya Natamanya nti awo ata wabata tayiriddwa aba akontana na butonde. Na butonde. Ana abera atyo omuyonjo. Anegema atyo obulwadde. Kwega buba bukyamu kiba kikyamu kiri ku muntu. N'alaba nti ekyo kikaluubiriza. Kugenda. Ogende maju n'amazzi. Kiraba? Nti ate abamu
tugenda ne tukomawo ne tunenabira mu ngalo ne tunenabuga naye nga kiki ky'obutonde omuntu ayina okugenda naki n'amazi olw' ebintu bingi era emigaso mingi kiraba abakyala okwambala obutayita bukunya butayita bukunya oyinza ogamba obusiraamu omukazi naye yenna neyeebuutikira nabanga bisekoko nabiranga sekoko abambaga nti basi bakakokolo hadahu kintu kya butonde wano kigendererwa kye ky'okubeera naddala nga kati ng'ekyolekyolesa ekyokulabirako omusiraamu okubeera nga yeebise dhalika adina an yurafna fala yuudhai Qur'an yakinyonyola kyekyawula omukazi ow'ensa omwekuumi ow'essimbo nam fala yuudhai aleme kutuusibwako kunyiizibwa kwonna kukosebwa kukosebwa kwonna kubanga gwe tunuulira oli ayise wali n'enkuna omulala ayambadde bulungi muhtashima yewadde ekitiibwa baani gwe banaga nti oyo malaaya oba gwe banaasiiya ani gwe banaasiiye ani gwe banaawa ekitiibwa ona owa hijaabu oli atya n'okumumanyiira owulira ssebu kati bibadde byakulabirako anti kati bwe bagamba mbu atunda ayolesa naye kyabutonde omukyala nti yatera okumazaawo ekyo kyekyobutonde omukazi okubeera awo nga buli ayagala kubanga gundiza mu kibuga nga ki toyiretyani saavisi buli ayagala yakola ki yayingira n'afuluma yayingira na omukazi si bwabeera ateekeddwa okubeera nga omubiri gwe gubeera gwakitiibwa nti aguba gwa kitiibwa abawarabu nam bakyewuunyanga nnyo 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 ate ki omwana waabobwe okwenda ngakita nga kive Uthmani yatuuka noga awatazini lhurra omwana waabo ona yayenda nga talaba nsonga ki ensonga kyemwegasa egamba ate nga kirimu n'emigaso emirala okugeza okuba nti akuuma ebbugumu lye ery'obutonde mu mubiri obutayitwamu mpewo obutayitwamu mpewo obutayi naddala kati nga kati ewaffe wano obutayingirirwa nfuufu neva eri neyingira mu luudi gumu enfuufu yokka obunyogovu n'obunyogo empewo n'ebirala kimukuuma omubiri omubiri ogubikkibwa tegulabika nga ogutakola ki n'ogutabikkibwa mulimu emigaso mingi kivula nti ebyo tuleese byakkola ki byakulabirako byakulabirako nti obusiraamu tebukalubiriza era bulagira ekintu ekikwatagana naki n'obutonde n'obutonde kati leero twagadde tutunuulira hifdhu al maswaleh busiraamu bwajja kukuuma migaso nam era keekamu kukabonero akenkukunala akalaga nti obusiraamu ddiini nneesimbu ddiini nnenkamu ddiini nnungi era ddiini yanjawulo kubanga bu bwajja kukuuma emigaso gyaffe tebususulamu migaso gy'abantu era amateeka g'obusiraamu gajja kukuuma migaso gy'abantu diiniya egy'eddiini wa duniyawiya n'egyensi wa ukhrawiya n'enkomerero kati olw'okuba olw'ensonga eyo obusiraamu bwajja butuukirizeewo emigaso egyo filajil walajil ku nsi ne ku akhira wadar elmafasid anhu obusiraamu tujjeko ki mafasid ebintu ebireetawo obwo katugambe ebitukosa ebikosa ebikosa kati bwogendako mu kitabo kirungi nnyo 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 min ahsani lkutub fi dduniya kyekimu ku bitabo ebisinga obulungi ku nsi tekisoma okujjako man balaga darajata lijtihadi fi ddiini sibuli muntu gyakisomatakisobola okujjako ng'alina watuuseeko bakiyita kawaidu l ahkami fi maswalihi l anam lilizi bni abdissalam ashafii yaga nti ekiyitibwa al maswaleh emigaso kyeki alladha wa asbaabuha
والأفراح وأسبابها. أتي المفاسد الألم وأسبابه والأحزان وأسبابها. Obusiramu kye buyita emigaso. Naam. Bye bintu ebiwoomerera. N'ensonga ebiwoomu. Ebinyuma. N'amakuba agabireeta. N'amakuba agabireeta. Obituuseeko ti ebyo. Wal afrah. N'amasanyu. N'amasanyu. Wa asbabuha. N'ensonga ezireeta amasanyu gano. Okubeerawo. Era n'agamba nti ate almafasid ebikyamu oba ebibi oba ebikosa obusiramu bwe byajja okuggyawo al alam bwe bulumi bwe bulumi n'ensonga ezireeta ki obulumi buno obulumi buno ofuna bulungi wal ahzan n'okunakuwazibwa n'ensonga ezireeta okukola ki okunakuwazibwa ekyo kitegeeza ki nti obusiraamu kye buyita emigaso yebintu ebinyuma yebintu ebiwooma ebyanguyiriza omuntu obulamu ebimutuusa kweyagala nze mbadde mmanyi nti obusiraamu tebulimu kweyagala byonna byetukola mu busiraamu ladha oba sababun liladha oba farah oba sababun lilfarah kati emigaso egyo oba ebikyamu ebyo njagala wana abatulaba byetegereze nnyo Qur'ani ne hadis n'ebigambo by'abayivu batera okukozesa ibaara zino alkhayru washar ekirungi n'ekibi kiraba kitegeeza waliwo ekirungi waliwo n'ekibi kati ekirungi gwe mugaso ekibi ye mafusada byebikosa era byebibi era nebagamba nti almanfaa walmadara almanfaa walmadara ekiyamba omuntu oba ekikola ki ekimukosa oba alhasana ekirungi wasayia n'ekibi ekyo kitegeeza ki nti ekirungi bwe kiba kirungi obusiraamu bukola ki bukikkiriza emigaso gyakyo ate bwe kiba kibi nibwo bukigaana olwaki olw'obubi bwakyo olw'obubi oba okukosa okukirimu olw'ensonga nti bo bwagala nnyo omuntu abeere nga aganyulwa mu ekyo ekisinga okubeera ekirungi era abamanyi b'obusiraamu tujja kulaba ng'emigaso gino baba bagiteekululamu emituuka emeka esatu imma wajiba nga kyatteeka imma mustahaba oba nga kyagalibwa imma mubaha obanga kikirizibwa waliwo emigaso nga gyo giri wajibu ngaoyagala toyagala gyolina okugituukiriza ogituukiriza ate newabawo emigaso nga giri mustahaba nga gyo sunna tegituuka kuli giri tteeka eryetteeka naye nga emigaso gyegisingamu obusiraamu bukulagira okole ki obeere nga obiteeka mu nkola newabawo emigaso nga giri mubaaha bw'obanga obikoze ofuna empeera zo bwobanga bubirese toyina butona mubaha ye tumufunamu empeera di ye mubaha tabaamu mpeera naye mpozi bw'oleeta enniya ya mubaha ng'ogenderera mu kusemberera Allah naam Katonda amukuwamu ki waliwo kyetukolanga temuli mu kusemberera Allah la waliwo ebintu ebiri mubaha byo kyetegeezaamu waliwo byetukola waliwo Katonda byeyatulagira nga tebiri mumpeera ate tebiri mumusango mbadde mmanyi nti buli kyetukola kyonna tukikola liwajihillah eyebeera niya naye kati nam okutambula okwebaka okwa waliwo ebintu byetukola nam nga biri mubaha Katonda teyakugaa nti bikole ate teyakugaa nti kolaki bireke wabula nga yakuwa takhir kati beetu okusalawo bw'oyagala kikole bw'oyagala kati saawa eno omuntu bw'ayagala ayogera n'asirika tetugaa nti ayogedde okujja nga ayogedde ekiki ekirungi n'afuna empeera oba ayogedde ekibi n'afuna omusaala naye bwetugaa nti mukwogera temuli mpeera ate mukusirika temuli ki temuli mpeera nam la khaira fi kathirin minnajwa nga aya wekolaki naye mubaha ono
omufuna mu empeera eniya bweba yakukola kiki ya kusemberere Allah subhanahu wa ta'ala nga bawa ekyokulabirako bingi nnyo kamanna amali ya stariha kayatakawa ala qiyami llayl ngaoli bwe yeebaka nagamba kampumulemu nsobola okuyimirira ekiro kati eniya yeeyo mubaho kwebaka kuli mubaho naye mufunisaamu ki emufunisaamu empeera kubanga alinamu okumalirira okwenjawulo so si ono agwawo obugwi kati emigaso waliwo egiri wajib nga ojja teeka newabawo egiri ki egiri musunna nga giri sunna jjo jetuyise mustahabu oba mandup newabawo egiri mubaho ate ne madarra ne mafsada naye erimu emitekemeko nebino ebikosa ebibi obusiraamu bubiyita haramu oba makuruhu ebitakkirizibwa oba ebitamwa kati nam kino abatuuliriza n'abatulaba abalungi n'abatulaba aba usul fiqihi baabbara bagamba bakozesa ekigambo ekiga nti ashariatu lislamiya amateeka g'obusiraamu jaa gajja lijalbi lmasalih kubeera nti nno galeeta emigaso au takmiliha oba okujjuliriza emigaso egyo wa daru lmafasid n'okugjawo ebibi au takliliha oba okubikendeeza era kusinziira ku ekyo ne bagamba abamanyi bafiqi b'amateeka g'obusiraamu nam ti obusiraamu tebulagira nam illa ma kana maslahatuhu khalisa au rajiha wala tanha illa ma kanat mafsadatuhu khalisa au rajiha tebulagira kintu nga kirimu omugaso nga kya mugaso okujjako ng'emigaso myereere obanga gyegisingamu okuba emiki emingi ate tebugaana kintu okujjako nga obubi bwebungi bwereere oba bwe businga ki obungi obungi kyokulabirako ekyangu ennyo ku kintu nga kirimu emigaso gyegisinga obungi annika okuwasa okuwasa nam njagala ogerageranye ku mirungi ebirimu n'ebibi kyekisinga birungi bwe bulamu olabanga buli omu yenena awankawanka okuuma obwereere anizina kintu kikulu kyekyo kyenyini kyeba netegeezaako obutavuwala na ate geraageranya ku mafusada tuzina obubi obuli mu mwezi mulimu akalungi la shak era abantu kyebaba bakola ki bagendayo naye ate bwogerageranya obubi obulimu ate bwebukolaki webusinga wekweka webbirira mulimu endwadde endwadde oba okiraba oyinza n'okufa nakino kino ekyokubeera nti no bwoba ogenda okwenda se katogenda musana nga bwotamula ne mukyala woono muki omuwo adaawa babulabe empala n'erimu bameka abatinganye abafumitiddwa ebiso olwamukyala olwabakazi bwogerageranya ebirungi ebiri mukuwasa byebingi okusinga ebibi nomubadde nga omuntu ayinza okuwasa ate nafuna ebizibu naye bwogerageranya ebirungi byaki byokuwasa tobigerageranya nabubi buli mukwenda kati awo busiraamu webugire weletera ekigambo ekirala kuba tujja kikoonako bitawaso tujja kigazi insha allah taarudu almafasid senga emigaso n'obubi bigiraki bikontana bukulembezaki nobuwagazi waliwo ebirungi tetujja kutuukayo tujja insha allah katumaliriza omusomo guno insha allah kati nam ate ne wabawo ekintu nga maslaha khaliswa nga bulungi bwereere migaso myereere tawhid okumanya katonda nti nti ali omu okwawula katonda mulomu bwe migaso myereere temuli kabikonna owulira se era tojjaga nti kano akabi kantuuseeko min ajiri maatha
من أجل التوحيد. من أجل ماذا؟ التوحيد. Tetujja gamba. No. Tetujja gamba anti akabi. Yes. Kantu useko. Olokuwa njaudde kato. Olokuwa nga njaudde kato na mumu. Kati nam. Ate shiriki. Ukugata kwa Allah. Genda kusihir. Kudogo. Mufsada khaliswa. Obo bibi biere. Bibi biere. Temli kalungi na kato. Hmm. Yovola anti bibi tambula nachi. Na shaitan. Kwa tebiri imochi. Tebiri mkalungi kona. Tebiri mkalungi kona. Na ye emigaso agency nam emigaso gino yetufuna kuno kuki kunsi kunsi tojja kusanga kintu kuno kunsi nam tojja kusanga kintu kuno kunsi kintu kiri migaso myerere tekiri kiba kya mugaso nayo lusinga kisangi bwamuki obubi obuzibu obuzibu kati abusilamu bwalagira manakihi maakili masharibi malabisi twambale tulie tulie tunywe tunywe tuwase tuwase nam nebiri mkalungi manfa goka birungi byakabye birimu birimu kwa kuno kuchi tuli kuchi kunsi ensi bwato kamna buyajikola yajikola era hadisi naye kugamba Naam. Huffatil janna bilma bilmakari. Janna. Yo Allah yajigira chi? Yajetoroza. Yajetoroza bintu bitamwa byerere. Bitamwa. Ninga ate migasho. Wa huffatil nar. Ato muliro ngo ne gwetorozebwa bishahawat. Na bintu byabwagazi. Kati yo. Buliyo muka cha singa cha agala. Naam omukazi mufuna. Atuwe chokulabira ke kyalo. Steba malaga mkuu anti huyo tukoze echi. Huyo tumukuwa de mutwale. Igego makari ya galimu. Ibirimu. Wakati olabanga akaluubirizibwa okuyita mu mitendera emituufu okumufuna. Nibiralo okubifuna. Oyina makari hizo okola ki? So. Obe bizibu. Ninga ate bikutuusa kuki? Ku kirungi. Ku kirungi. Olugoye kulwambala. Oyino kuluoza, oyino kupakasa sente. Ezo na tetubikola ki? Tetubifuna ku mukeka. Nenga uwe njini okulwambala. Manfa. Migaso. Mugaso joli okubera anti ndo mashamba. Tetubatuga anti kuno kunsite kuli maslaha. Khaliswa. Age ya uli de. Ngera tete muli mafsada. Khaliswa. Temuli bi nabwe chitio ebintu ebitu nyiga. Oba ebibi. Aina bete bie ya uli de. Bibi bie lele. Oyin zato kusaga mochi? Oburunji. Oburunji. Na yobu siramu bukara na. Bugera geranya migaso je gisinga oba obubi bwe businga ekiba anti ekintu kisengebwa migaso je gisinga obungi ngecho bo bukugamba ati tambula nacho tambula nacho bwe busanganga emigaso bitono ngabugamba ati ekyo kireke kireke na kati emigaso emijuvu giri ruddawa nebibi ebijuvu biri ruddawa bi kwaakhira kunkomerera kunkomerera kati omukomani wa busilam mukitabo kye twayogedde kawaidul ahkam fi maswalih al anam al izm bin abd salam yaganti inna shari'ata al islamiyyah kullaha maswalih imma dar'ul mafasid aw jalbu al maswalih sharia yunna migaso myerere dini yo busilam migaso myerere biera giro biegana imma daru naam jel imma daru mafasid kubera ntino chekulagira cha kujawo bintu bibi ebiyo ebinazitoyereza obulamu la fi dunya fi akhirah ku dunya nyate kunkomerero ne kunkomere oberenga oyanguyirwa la ku dunya toja kufukutu ne kunsina ko oberengo girashye oyanguyirwa oyanguyirwa kati tulabye nga emigaso ejo kunsi naam gite kwa kuba ama ebikola ki ebitamu ebitamu tejibera jonna mu 10 ku 10 nga
okuwasa wetaago pakasa sente wetaago kulabirira omukyala ebyo na naye ngaate mugaso kati era ne mafasid teri kibinga kibi kyerere kujjako mathala ng'obutwa ba naye osanga ng'ekintu kirimu akabi ate ng'oluusi kibaamu naki n'akalungi n'akalungi kati emigaso emyerere gyo giri fil akhira gyo giri ku lunaku lwankomerero mu bulamu bwejjana ate nga bwo tebuggwaawo bujjuvu teri kufa teri kweraliikirira terikoowa teri kulwala na teri kweyambako terikola wabula buli kimu Allah system agenda gikolanga buli kyoteekamu kyekyo ate n'abo mu muliro bwe batyo fi adhab nga bali mu bibonerezo saba Allah abeere akutukingiriza amina ya rabbi kati sharia y'obusiraamu kulluha maswale yo edini y'obusiraamu migaso myerere imma daru lmafasid au jalbu almasalah almasalah ebola nti sharia tugizingira mu kigambo kimu jalbu lmaswale kuleta migaso kuba daru lmafasid min dhimniha kitegeeza buliweta emigaso tekisobola kutambula kyokka era wateekwa okuba nga waliwo negative gyoggyewo then eno positive negiraki ate bwojjawo eri negative kitegeeza nti emigaso okoze eki ogifunye kyovulaba nti Allah tabaraka wataala mu Quran nam atukoola ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza kati mama waffe Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha as-Siddiq naga nti bwuliriza Allah ngaga ya ayuha alladhina amanu farahu samaka kiwuliriza nnyo lwaki akowodde abakkiriza ate nga Allah yemihini lwaki akikowodde imma khairun tu'mar bihi wa imma sharun tunaha anhu ayinza okuba nga yagala kubalagira kirungi oba okubaziyiza ekibi jalbu lmasalihi yedaru mafasid okuleeta emigaso n'okugyawo ebibi kati twagadde tulabe obujulizi obulaga nti ashariatu lislamiya jaa lihifzi masalihi libad twagala tufune obujulizi obulaga nti mazima eddiini y'obusiraamu yeyajja kukuuma ki migaso gy'abantu obujulizi obusooka yaqulu llahu taala fi taalili risalati muhammadin salallahu alaihi wasallam وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الله يليا وين سونغ رواتي يتم النبي محمد كسمكوا الله نمي بجبيركو يه نعم يتوغاما تتواكو تما تتواكو سينديكا نعم بولا تواكو تما رحمة دواكو ساسرة للعالمين هذه بتون دي بيوننا كتي الرحمة okusaasira tatadaman riayat maswali alibad wa dar almafasid anhu kizingiramu emigaso gy'abantu bonna okukirunda n'okugikuuma kuba oyinza otya nti oyinza otya okuba rahma nga oli musaasizi ng'ebiyamba abantu tobifaako kiba kyennyume kyakiri oyinza otya okuba rahma nga lam tadra anhum lmafasid ng'abantu bagiddeewo bintu bikolaki bibakosa ebola nti naye biba bukulembeze bwansi batuba mukiseera kyaki kyakulonda betaaga omukulembeze ayina rahma omusaasizi kuba ye ajja kukola ki ebiyamba abantu ajja kukola ki ajja bireeta ebinyiza abantu ebibakosa ajja kubeera nti nno byalwanyisa abeere nga abijjawo mu nsi muno tutunuulira nnyo obulamu okulya obulamu lyeddagala tutunuulira nnyo okulya kuba kwe kuyimirizaawo obulamu kuyimirizaawo ki obulamu ate ne tutunuulira ekiyimirizaawo ebyo ki sente yefuga byonna kati omukulembeze ayina rahma ajja kwanguyiriza abantu bafune sente
Bebana afuna sente. Betu seko. Baja kwetu sake chache. Echo kulia. Bebana afuna sente. Baja kwetu nobula mubulunji. Baja kwetu sake. Osolo kubiranga. Beja njaba. Babene mubula mubulunji. Na ye kati. Naam. Bantu wabumba inzo kule merilwa. Mbisele bimu. Beja njaba. Kakubere musujia. Okukebera baagala mitwalo 10 mitwalo 5 okugula eddagala sente mpitirivu wahakatha ekyo tulese nga kyakulabirako naam kati Nabbi Muhammad yali mukulembeze naam na tutendekera baswahaba naam rahmatullahi alayhim Allah saa asime kubwa mubigambo ebimu ebyayogerwa Umar naam ibn al-Khattab abqariyatu hadhihi al-umma naam Nabbi gwe yatenda n'ebitende ebingi mu biseera bwe yabeera khalifa naam yagaa nti singa ensolo eseerera eiraaka n'egwa la wajattani mas'ula nan yandibadde ng'aginako obuvunaanyizibwa yaginako obuvunaanyizibwa okuba nti talongooseza nguudo ensolo n'etuuka kukola ki okugwa n'emenyeka n'egira ki accident mmeka olw'amakuba amabi nye bantu baffe tebafaayo abakulembeze baffe Kitegeza nti arrahma tatadhamman riayatu maswala ila ibad. Okusasira kuzingiramu okubeeranga olunda olabirira emigaso gy'abantu. Buli kyonna ekibayamba n'okibaleetera. Ate buli ekibakosa n'okibajjirawo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim yajjaji muli omubaka nga muntu ngamu katonda yatutumira jinni yatutumira malaika yatutumira malaika obansolo obansolo wabula min jinsina ngava mufebe nyine ngayogera olimi abantu labategeera ne azizun alayhi ma anittum kimuyisabu bi ekikalubiriza abantu buli abantu bwe bafunamu okalubirizibwa awulira bubi nnyo ye Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam simanyi nti wali omubaka yatendebwa n'ebyo harisun alaikum alulunkana nnyo kye muli kulunkana ki mayanfaukum eri ebyo ebigenda okubagasa mu ddiini ne muki ne mu nsi ne ku nkomerero Jehovah anti katunda yamaliriza nga agabil mu'minina eri abakiriza raufur rahim musasizi ukwata mpola nyo ate musasizi yoyo Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jehovah anti batuka nokuganti naam tarakana ala al mahajjati bayda al bayda yatuleka kuko eri erufu eri erufu layluha kae kana hariha emisana mishiro in yuqarribu ila al janna Tewali kintu kyonna kyonna kitusembeza eri jana okujjako amarana abihi ya kitulagira wala shay'in yuqarribna ila an-nar Tewali kintu kyonna kitusembeza eri okujjako ya kitwewaza yoyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati obo bujulizi obulaga nti obusiramu maswale migaso migaso myerere nabitainza kuba rahma tasobola kubeeranga musasizi naam nga ate waliwo ebintu ebirala byatatunuulira ebiyamba abantu tabikoze eki tabitunuulidde tabitunuulidde ebikosa kati wetumala okufuna emigaso egyo Nabbi Muhammad bwaje yaayega nti kul fa bifadlillahi bi rahmatihi fa bidhalika falyafrah olwekyengera kya Allah n'okusaazira kwe ye Nabbi abantu basanyuke basanyuke so si kubeeranga bali mu mbeera ya bunabu teri alumirirwa bantu kwenkana Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam era obusiraamu diinu rahma diini ya kusaasira Nabbi waffe yali kusaasira katonda ye musaasiza asinga ki byo abasaasi bonna tuna rahma ne diini yaffe nayo yakola ki yakusaasira ekiyamba abantu bukiragira kakibeere kya diini kakibeere busiraamu tebugaana bantu kuwasa abadan busiraamu tebugaana bantu kukola tijara kusuubula Abasiraamu tebugaana bantu kweyigiriza Allah. Era tujja kusanga diini ewankizo bintu byenkoonyeeko ebisatu. Nga busiraamu. Nga busiraamu. Teri diini ewankizo bulamu nga busiraamu. Kubanga bwo bwajja lijalbi
المصالح المصالح اتشوكو بيدي اتشيداغا وجولي زورولا غانتي وبسلام بوجيا لما حفظ مصالح العباد كوما ميغا سوجيا في تعليل الاحكام بجلب المصالح ودرء المفاسد اما تيكا كاتودا وامالو غاتو تيكا كو اتوين سونغا نين سونغا زاتوا ايه نعم نعم oluvannyuma lw'amateeka g'abaakoze ekyo g'abaatuleetedde g'abaatuleetedde ensonga akomekerezaga nti eryo ndibalalise olwakifuna emigaso guno kino na kino olwakino na kino tolaba Allah waga nti walakum fil qiswaswi hayatun ya ulil albabi senga wabaawo omuntu atta omuntu attibwe attibwe naye Nebwe tumutta. Kiba kitegeeza nti omulala tajja kutibwa. Bona ye atya okutibwa. Obulamu buno bugere ki? Bugende. Kati kyovula abantu okutta se. Katonda abuyise bulamu. Kiyimiriza obulamu. Bwe yatuwa buno. Lwaki? Tebutekeddwa kulumbaganibwa. Gwe bwona amanya nti bwe natta. Nange bagenda kunzita. Tojja kola ki? Tojja kikola ekyo. Kati mwembi muwonyo kola ki? Okufa. Naye oli bw'amanya nti bwatta. Bajia musiba. Kagame maisha. Auli aga kamute bansibe. Nge neye la bideni hajia kufua. Nebu wa amanya. Teri alkatilu anfa lilkatil. Echimala wu kuta kola chi. Kuta. Kuta. Chikatu unda yu mkuruana atulagira. Tutabasi. Atesi mkuruani. Nene mateka gava nabia wakola chi. Awakule. Wakatabna alehimu. Fiha anna nafsa bi binafsi binafsi twaba wandika ko mutawurati tiatta munene yakole chi nayatibwe kati ruachi awadde nsonga timulimu mukutto obulamu kati lokati lokutta akoze chi asse nayatenge echo no. Atali na magezi tasola kwebulira nacho ate tulaba aya irabu amaliriza wala kum fil qiswasi hayatun ya ulil albab Ii, itegeza muri wabata tegea, wabata ina magezi. Wataja chiraba. Wataja chiraba, wabaja kubaja gamba, laba mateka gebalese. Musilamu. He. Omuntu natta nema muta, omuntu naenda nema mukuba ama inja na afwa. Nenga tachimanyi chino chatamanyi tichako ze kuori. Baba chuko late kuye. Ane tichani jizeshi. Tichani mkozeshi. Musa nyusiza wa dinakamu. الله ناغام في تعليل الاحكام ايضا بالمصلحه انت ايميغاسو اماتيكا غاليموتشي ايميغا اوكتونيولا ايميغاسو واتيكا باغازي كاتوندا غانتي انما يريد الشيطان ايوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويسدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون ياتو اتوغانيو كنيو مويغي نوكوبا زالا Muayeyo, sangwa msuratil maida chienda muimu. Na hatu ganti, chava habitu ganyi. Naam, kubasa sitani, ye wakoze sebi ntwe vyo. Nemunyo mwenge. Nirugenda muzala. Ye wae senda senda. Mugende mubeti ingi. Mugende mubeti ingi. Na inge chikende kwa chayo. Ikao ala adawa tawalibagudha. Kureta buchayi. Wakati wa mwe. Na buli omu kusungu walira munne. Mafisade ago. Eje migaso. Nedda si migaso. Wanti yoli ya kubye sentezo. Encha nakuba. Na kwa vuwaza. Obo mtunulido otia. Obo mtunulido otia. Nyumba nojisi. Nga senta azidide mkaza nyuhu za nyo. Mdachiko mdachika. Mdachika kuba chani si. Oba kusiba o timu enwe wangula enote wangula. Oba kuzanya chese. Oba kuzanya mweso. Oba ku... Ebyo na. Naam. Chovola ancho msilamu, hatha lkasibu khabithi. Kupaka soko kulichi. Kubi. Kwaachi, tekuli mkalunji. Kuleta mpalana, kuleta buchayi. Atete kuko makwechi wa suda kwa mdhikiri la. Kubaja kutenereza Allah. Kubaja kujukira Allah na huku mwagira kwa anisola. Nekubira viza ibade singobu kule yukusala. Olia kubo mwenge, olia kubo mweso na alwala ni mbunza. Nenga tasubula kusitula genda wali kusala. Tasubula kusala, tasubula kutundula mvunza, tasubula. Naam, kwe gamba, tasubula kujukira ti Allah aina mateka. Kwe gamba, bolaba nchi, obusela mbujia wachi no, nebuleta wachi chi. Nebuleta wachi echirunji. Echirunji, mbujia wachi bi, nebuleta wachi chi. Echirunji. Echirunji.
Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukulaga nti obujuli tukulaga obujuli zobulaga nti obusiramu bukuma emigaso gy'abantu mu mateeka gaabu ta'lilul ahkam amateeka bwagatula leka tuwe nsonga naye nsonga eyo era ojja kulaba ngerimu jalbil masalihi wa dar'i al-mafasid Allah gamba atya ya ma'ashara ash-shababi abange mwa bavubuka nistata'a minkumul ba'ata abasoboddo kubeeranga ali abalina obusobozi obuwasa falyatazawwaj abirenga awasa fa innahu aghaddu lil basari illa kubanga okuwasa kuno kukakanya amaaso tojja kuba ngabikasera gatambulira munga abadan nebona labo oli ojja kujukira nti anze ni naye chanda naam aghaddu lil basar wa ahsanu al farj lil farj nokumubwerere amufumbo tayenkana atali miki mufumbo tekisoboka ekirale kiraga nti obusiraamu ensonga eyo kusatu naam eraga nti obusiraamu bwajja lhifdhi al maswalih naam okukuuma emigaso gy'abantu tashiri'u rukhasu inda wujudi mashaqqati tatbiqi al-ahkam kitwa kyogera konyo okubeeranga olukuwa olukusa okubeeranga ogira ki okalubirirwa mukalubirirwa wano ogamba nti kola kino amateeka tujja gasobola ofuna obuzibu n'amashaqqa gwe tulifuna obudde baago bagateekulamu al-izz ibn abdissalam muqawaid al-ahkam naam fi maswali al-anam yagateekulamu emiteeka esatu twabikoona kodda naam waliwo mashaqqa adiya obuzibu obwa bulijjo la tanfaku anha al-ibada ghaliba la tanfaku anha al-ibada ghaliba nga ibada tekola ki tebwawukanako obubwo ogwa mashaqqa tebukugana bote bukujjibwako nga amazzi aganyogoga ku makya tojjaga ntya sijja kufuna wuzu kuba amazzi gakola ki ganyogoga naam na mashaqqa maji getwala newo mashaqqa naam zaida fuo buzibu obukoze eki obusukiridde nga bwotabwe bagala naam bwobwe bagala ojja kufuna obuzibu nene imma olwa ojja kulwala imma ojja kufa awo busiramu nga bukola ki nga bukutanga nga bukwanguyiriza newabaawo amashaqqa n'obwangu nga nga baina dhalika nga biri wakati yao we biti kino muri mu buzibu atemuri mu nobwangu nayenga kati yao obusiramu butunulira osinzira ku bwangu n'obuzibu kye kisinga ne bukulagira okole ki eki mu kusinzira ku Ibn Abdissalam yakola ki biyayogera kati ekyokuna naam emigaso gy'abaddu bonna kuno ku nsi naam jidda ku bintu bisatu emigaso gyonna ebintu bisatu imma jidda ku bintu ebiri dharuriya ebyanakola ntya oba bidda ku bintu ebiri hajiya waliwo kyetaago nga byetaagisa naye nga tebituuka ku biri lwanakola ntya ebyanakola ntya au tahsiniya oba bitwanise ebyokulongoosa obulongoosa naam enju eba n'omusingi naam oyinza ogizimba nga terina musingi tekisoboka kati eyo eri daruri oba ki eyo eri daruri oba haji oba tahsini yebeera daruri enju ebeera n'amabaati akasolya oyinza oyokugaayo kubeera enju nga tekuli nedda eyo daruri ku nju era oyinza ogisulamu nga temuli mabaati tekisoboka ate amadirisa amadirisa okukube sikugaana okusula mu nju toteekawo ekibi oteekawo ekibika niweebaka tetuuka kuki kumusingi namabaati biyimirizaawo ate okugikuba langi nako okukunyiriza nayenga tekigaana kugisulamu kati n'ebintu byonna Katonda byeyalagira oba mu busiraamu tulina ebintu nga biri daruri nga byo byanakola ntya la qiyama lihayati nnasi biduniha ng'obulamu bw'abantu tebusobola kubeera nga bubeerawo okugjako nga weebiri wa idha fatat halla lfasadu wa ammat lfauda wahtalla nidamu lhaya singa biba tebiriiwo ekiddawo kwonoona
nekola nebanga teriwo nefujjo neriyitirira wakhtalla nidhamu lhaya entegeka yobulamu nekola ki wa hadhihi hiya daruriyatu lkhams ebyo nno ebyo nakola nti ebimeka ebitano era obusiraamu gyemigaso emikulu egisinga emigaso gyonna gyebulagira gibeewo mu nsi omugaso ogusooka hifidhu ddiini okukuuma oba darura esooka hifidhu ddiini okukuuma eddiini eyokubiri hifidhu nafsi okukuuma omwoyo eyokusatu hifidhu al aqli okukuuma amagezi eyokuna hifidhu al arud okukuuma ekitiibwa eyokutaano hifidhu al maal okukuuma obugagga oba ebyobugagga twebyo mbuulira abantu kwe batatambulira kati ebitaliiwo ngaobulamu buyinza kuba butya nga bino tebiriiwo emaali tekuumibwa eddiini tekuumibwa ebitiibwa by'abantu bizanyirwako amagezi tegaliiwo nam ebyo biri daruri fi lhaya ebyo byo byanaakola ntya biteekeddwa okubeerawo era emigaso gyonna emikulu gitambulirawo obwe busiraamu bwe butyo bwetutalagira barakallahu fikum mukaddange abali kubeeranga kyekumiddeku Salam TV jukira nti nno mu programu yaffe eno eddiini oba enkizo y'eddiini yaffe eno ey'obusiraamu tutunuulira ebintu naddala ebyo ebyawulira ddala eddiini yaffe eno ey'obusiraamu era nga olwaleero tutunuulidde ngeri ki obusiraamu gye bukuumamu emigaso gy'abantu obusiraamu bwo bwajja nga bukuuma emigaso gy'abantu era tewali kintu kyonna kitambula wano ku nsi okugyako ng'obusiraamu bwamala dde okubeera nga butulaga emigaso egikirimu bwamala dde okubeera nga butulaga akabi akabenje obubi obuli mu kintu ekyo kyonna kyonna ekiba kikosa obulamu bwaffe eyo nno byebimu ku bintu ebifuna eddiini yaffe n'okubeera ey'enkizo era wano nga tumaliriza njja kusaba mukadde wange mudakiika mu seconds tumbeumbe omusomo guno ogulwaleero emigaso byebintu ebiyamba ki abantu byebibaleetera amasanyu n'emirembe n'ebyengera ate akabi byebintu ebikosa abantu ebibalumya ebibaleetera okukola ki nebabeera nga bawangalira mu bulamu obwakanyigo si basanyufu ate ku nkomerero bayingire ki omuliro obusiraamu bwajja bukuleetere ekisoose bintu biwooma bisanyusa n'abikutuusaku ebyo n'okujjako ebikola ki ebikunyiiza ebikunakuwaza n'ebikutuusa ku ki kunakuwala byebiragiro byaki byobusiraamu barakallahu fikum nabwe kitono omukadde wange bwetuuse ku nkomerero ya programu yaffe eno era nga nabagambye nti nosigala nga kyekumidde ku programu yaffe eno nate era tusisinkane omulundi ogunaddako tokyusa nobuyo sigala nga oli ku Salam TV nsigadde ndi Shaban Othman Menya nga mbadde ne mukadde wange Sheikh Kasimu Kiyinje assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh barakallahu fikum wafikum wajazallahu lmustamiina khairan fi dunya walakhirah amin amin la ilaha illallah muhammadur rasulullah all people praise only allah glorify allah